Encha ya leero abakkiriza mu Kristo okwetulula ensi yonna bakeddeko ewa masinzizo okwetaba mu kusaba kw'amazuukira aga Yesu Kristo eyakomerwa ku musaalaba n'afa kyokka mu nnaku ssatu n'azuukira nga bwe yagamba. Newankubadde ekire ky'enkuba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo kikedde kufudde mba, tekiremesezza abakristaayo okwewa mu bungi ku kkanisa ya All Saints Cathedral e Nakasero okwetaba mu kusaba kw'amazuukira okukulembeddwamu Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, the Most Reverend Steven Kaziimba Mugalu. Bw'abadde abuulira abakristaayo abeetabye mu kusaba kwa Pasika, Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, the Most Reverend Steven Kaziimba Mugalu, akalaatidde abantu okukomya okululunkanira ebintu ne batuuka n'okutwala ebitali byabwe, ekirese bangi nga bakukkuluma ku ssaabamu okutuusa okweyaguza olujjo. Kyetaaga omuntu ofune ebyobugagga naye mu butuufu. Era nsaba ekigambo kino tugambe nti abantu enguzi okukala kuti naye abantu tebafaayo. Tusaba Katonda atuyambe ku Pasika eno tufe ku kibi. Okufa ku kibi kitegeeza okukomerera ekibi. Ssaabalabirizi era akubiriza abakristaayo bulijjo obutemalaamu n'ebintu by'ensi wabula bakolerere okugenda mu ggulu ewali empeera ennungi. Amaaso gaffe gatunuulira eby'omu ggulu, tuleme kutunuulira bya mu nsi. Eby'omu nsi birungi, tuteekeddwa okukola okweyimiriza, utekeddwa okukola naye tukole ebintu ebituufu. Tuleme kusendebwasendebwa n'omulugube ogw'ensi eno, okulya n'okunywa ng'abatanywangako. Ono bw'atyo asabye abakkiriza okukozesa akaseera kano ak'amazuukira ga Yesu Kristo okwenenya ebyo byonna bye bakoze obubi nga bakyusa mu nneeyisa yaabwe n'enkola yaabwe ey'emirimu. Amazuukira ga Yesu Kristo gajjukiza abakkiriza okwongera okunywerera mu kukkiriza okwebonereza n'okudda eri Omukama Katonda. Paul Bakabulindi, BBS Terefayina, Ageesigika. Ate byo nga